Obulumbaganyi buno bukoleddwa mu biseera bya kinywambogo ku ssaawa nga 9 mu kiro ekikeesezza olwaleero era nga kigambibwa nti waliwo lukululana eyayimiriddeko ku ssundiro ly’amafuta lino n’essuula w’abasajja abataategeerekese. Sam Mukutu isa abalangira buli kimu obwedda kimugwa Mukutu. Libaire ssaawa 9 around 9 awo ngira okulira nga mpulira amasasi nga mangi ino. Nazukusa mukyala wange namukati muna abaibi kiboneka bali kuno oba poliisi neri kubagana n'abaibi wabitawo eddakiika nga 10 amasasi gaira mu gakuba nga mangi ino. So tugira okwira okuzukka ku nkyo okutambula ku kyalo nga tubonanga baneiba baife petro station ni be baise Apollo Orewen nga yakulira kampuni y'obwannannyini enkuumi ebadde ekuuma ku ssundiro lino agamba nti amawulire nabo gaabatuuseeko bukyali wabula bagenda okutuuka mu kifo ng'omukozi waabwe omu amaze okussa ogw'enkomerero. One gun was not nowhere to be seen. Later we informed the police, came and beat the two guards, we brought them to the hospital. Then immediately one passed away. That is Okoboy James. And the one who is on treatment is called Lookout Isaac. Two of the gundi cartridges, so compulsory assas kumi. Tutuuseeko mu ddwaliro ly’eJinja Isa Olupoti yasimattuse gye yaddusiddwa wabula tusanze okuva ekiro akyalinda musawo agenda kumukolako. Abooluganda lwe batubuulidde nti balina okutya nti Olupoti ayinza obutasimattuka singa tewaba musawo amwanguyira. Jinja Women Hospital. It's around 6. I'm also a doctor to come and attend the patients. I don't know what's happening with the means of health nowadays. Jinja Women Hospital, but people that die in the hospital, no doctor. James Mubi, nga ye mwogezi wa poliisi mu ttundutundu ly’ekira ate yatubuulidde nti emmundu ezeeyambisiddwa abajambulazi bali mu 5 ssaako n’ez’abakuumi ezaalekeddwa nga balina mu kulondoola abaakoze kino basobole okubagwa mu buufu. Naye twalabye gundi, tulabye footage, CCTV footage ya kampuni, kamera za kampuni au petrol station nga ziraga nti bana abantu batambulidde mu trailer ya bulu naye namba plate erabika bulungi. Obujulizi nabo tujja kutwala mu bakugwe Kampala kubanga that knowledge is there.